great is about to happen. ekintu eky'amaanyi kinatera okubaawo. Amen. Amina. Amen. Amina. I want you to have the same belief Njagala obeere n'enzikiriza y'emu. that when you're in the house of the Lord, Bw'obeera mu nnyumba ya Mukama, something great ekintu eky'amaanyi it is about to happen kinaatera okukubaako in your life. mu bulamu bwo. Amina. We can have our seat. Tuyinza otuulako. I'm happy to be here. Ndi musanyufu okubeera wano. I thank God for this day. Nebaza Mukama olw'olunaku luno. Hallelujah. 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 Say to your neighbor, Gamba mulirwanaawo, that neighbor, neighbor, I'm blessed ndi wa mukisa to be a blessing to you. okubeera omukisa gy'oli. Say, I'm blessed Ndi wa mukisa to be a blessing okubeera omukisa to you. eri ggwe anninaanye. Repeat it, please. Kiddemu. Ndi wa mukisa okubeera omukisa gy'oli. I'm blessed Ndi wa to mukisa be a blessing okubeera ow'omukisa to you. eri ggwe. I'm blessed Ndi wa mukisa to be a blessing okubeera omukisa to you. eri ggwe. Who believe that? Ani akikkiriza ekyo? You believe it? Okikkiriza ekyo? Then say it to your neighbor again. Ddamu okimugambe. Mpeereddwa omukisa okubeera omukisa gy'oli. Hallelujah. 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 Amen. Amina. Can we open to our Bibles Tubikkule mu Bayibuli zaffe in the book of John, mu kitabo kya Yokaana chapter 5. essuula ey'okutaano. Yokaana essuula ey'okutaano From verse 2 okuva ku lunyiriri olwokubiri to verse 10. kutuusa ku lunyiriri olw'ekkumi. Yokaana 2 No, 5. Yokaana 5 okuva ku lunyiriri olwokubiri okutuusa ku lw'ekkumi. Yeah, I read. Muli beetegefu? Are we all there? Now, there in Jerusalem, by the sheep gate, Mu Yerusaalemi mu katale ak'endiga a pool waaliwo ekidiba which was called in Hebrew Bethesda, ekyayitibwanga mu Lwebbulaniya Besuseda, having 5 porches. ekyaliko ebigango 5. In this lay a great multitude of sick people, Mu ebyo ebidiba mwabeerangamu abantu bangi nnyo abalwadde, blind, abatalaba, lame, abalema, paralyzed, abaali basanyalala, waiting for the moving of water. nga balinda amazzi okusiikulwa. Verse 4. For an angel went down at a certain time Malayika yajjanga mu kaseera akamu into the pool mu kidiba and stirred up the water. n'atabula mu mazzi. Then whosoever stepped in first, Olwo nno buli eyasookanga okulinnyamu after stirring of water, okutabulwa kw'amazzi nga kumaze, was made well of whatever disease he had. yawonyezebwanga buli ndwadde yonna yonna gye yali nayo. Verse 5. Olwokutaano. Now a certain man Waaliwo omusajja was there who had yaliwo awo an infirmity eyali yakonziiba 38 years. emyaka 38. When Jesus saw him lying there Yesu bwe yamulaba ng'agalamidde awo and knew that he already had been in that condition a long time, n'amanya nti eyo embeera agiruddemu nnyo, he said to him, n'amugamba nti, do you want to be made well? oyagala okuwonyezebwa?
The sick man answered him, omusajja omulwadde n'amuddamu, Sir, ssebo, I have no man to put me into the pool sirina muntu anteeka mu kidiba when the water is stirred up. amazzi bwe gaba nga gatabuddwamu. But while I'm coming, Bwe mba nga ŋŋenda, another steps down before me. omuntu omu ansooka okulinnyamu. Jesus said to him, Yesu n'amugamba nti, Rise, golokoka, take up your bed and walk. situla ekitanda kyo otambule. And immediately Mbagirawo, the man was made well, omusajja n'atereera, took up his bed n'asitula ekitanda kye, and walked. n'atambula. And on that day Ku lunaku olwo was Sabbath. yali Sabbaiti, Verse 10. olw'ekkumi. And the Jews therefore said to him, Abayudaaya ne bamugamba nti, who was cured, ono eyawonyezeddwa, it is Sabbath. leero Sabbiiti, It is not lawful for you to carry your bed. tekiri mu mateeka ge okwetika ekitanda kyo. Hallelujah. Amiina, Hallelujah. amiina, Hallelujah. amiina, Hallelujah. amiina. By the grace of God, I'll be preaching on a subject, Olw'ekisa kya Mukama ngenda kuba mbulira ku mutwe, no more delay. tewaliwo kulwisibwa kwonna. No more delay in your life. Tewakyaliwo kulwisibwa kwonna mu bulamu bwo. After this service, no more delay in your life. Nga sabiisi eno ewedde tewakyaliwo kulwisibwa kwonna mu bulamu bwo. Say to yourself, no more delay in my life. Weegambe nti tekyaliwo kulwisibwa mu bulamu bwange. Anything that have been keeping you for long Ekintu kyonna ekibadde kikuumye ebbanga eddene in one place, mu kifo ekimu, after this meeting, okuva mu luno olukuŋŋaana, God is setting you free. Katonda akusumuludde. After this meeting, Okuva mu lukuŋŋaana luno, God is setting you free. Katonda akusumuludde. Hallelujah. Haleluya, Hallelujah. haleluya. Let us honor the man of God, Katuseemu ekitiibwa omusajja wa Katonda, Pastor Roran, Pastor Roland Mwesigwa, and all the ministers in the house. n'abaweereza bonna mu nnyumba. You're doing a very great job. Mukola omulimu ogw'ettendo. Amen. Amiina, Hallelujah. haleluya. I'm called Pastor Victor. Mpitibwa Pastor Victor. I minister with Pastor Baka. Mpeereza n'omusumba Bakka, mumumanyi. In London, in a church called Shepherd's Voice Ministry. Mu London mu Shepherd's Voice Ministry. He sent regards to you. Yabatumidde. Hallelujah. Haleluya, Hallelujah. haleluya. Hallelujah. Now we can see a man. Kati tulaba omusajja. The Bible talks about this man. Bayibuli yogera ku musajja ono. This man, Omusajja ono they used to bring him baamuleetanga at the pool ku kidiba at this place called Bethesda mu kifo ekyo ekiyitibwa Besida, purposely olw'ensonga for him to be healed. okuba ng'awonyezebwa. So this is your pool where you are. Kino kye kidiba kyo wano w'oli. You've come in this Ozze place mu kifo kino for God to do something for you in your life. Katonda okubaako kyakola mu bulamu bwo. And anyone who have come with that mind Omuntu yenna azze n'endowooza eyo that have stepped in nti this house of the nnyingidde Lord, wano mu nnyumba ya Mukama, you're going to see God. ogenda kulaba Katonda. I don't know what you need. Simanyi ki ky'oyagala, I don't know what you believe in God for you. simanyi ky'okkiririza Katonda kukolera, But I know naye mmanyi in this service, mu saaviisi eno if you believe, bw'oba ng'okkiriza, a miracle is yours. ekyamagero kikyo, A miracle is yours. ekyamagero kikyo. Father, I thank you for this opportunity. Mukama nkwebaza olw'akaseera kano, What a lovely evening. akawungeezi akalungi kano. Father, I pray that you use me Nsaba onkozese
in the lives of these people. mu bulamu bw'abantu bano. Use my vocal cords. Kozesa emimiro gyange Let me be a blessing to kambeere someone. omukisa eri omuntu omu. I pray that these people will be elevated Nsaba abantu bano basitulibwe from one level to another level. okuva ku ddaala erimu okudda ku ddaala eddala. Say to your people, free Lord. Abantu babasumulule Mukama. In Jesus' name we Mu linnya pray. lya Yesu tusabye. Amen. Amiina. Amen. Amiina. So this man, Omusajja ono he had a problem. yalina ekizibu. The Bible tells me Bayibuli eŋŋamba that this man was sick omusajja ono yali mulwadde. for 48 years. Yalina obulwadde okumala emyaka 38 He was in this bondage. ng'ali mu busibe buno. Satan kept him like that. Sitaani yali amukuumidde awo bw'atyo. Think about it. Kirowoozeeko To be sick okubeera omulwadde for 38 years. okumala emyaka 38. This man couldn't walk. Omusajja ono nga teyeetambuza, This man was depending on people nga yeesigamye ku bantu balala, as means of transport. nga yeetaaga engeri ey'entambula To take him okumutwala from his house okuva mu nnyumba ye to the place okgenda mu kifo where he's supposed to be healed. w'alina okuwonyezebwa. It is like you to come from your house. Kiringa gwe okuva mu nnyumba yo, You can't walk, tosobola kutambula, but you need people to carry you ne weetaaga abantu okusitula from your house okuva mu nnyumba yo to bring you to church. okuleeta ku kanisa. That was the lifestyle of that man. Bweyo engeri y'obulamu bw'omusajja bwe bwali. Because he couldn't walk, Yali tasobola kutambula. they are putting him on a bed. Baamuteekanga ku kitanda It looks like a mat. nga kiringa omukeeka, They carry him ne bamwetikka to the place mu kifo where they think we baasuubira that he will be healed. nti ajja kuwonyezebwa. So he had the disability. Yalina obulemu ku ye. So every person, Buli muntu yenna, it doesn't matter how anointed you are, si nsonga amafuta ki agakuliko, which family you're coming from, famire gy'ovaamu, everyone has a problem in their life. buli omu alina ekizibu mu bulamu bwe. There is a need. Waliwo ekyetaago, There is something that you're lacking. waliwo ekintu ky'otalina mu bulamu bwo. Every person. Buli muntu yenna, My problem can be different from yours, ekyange kiyinza okuba kyanjawulo ku kiki ekizibu, but we have a need. naye tulina obwetaavu. This man had a need Omusajja ono yalina obwetaavu of healing. obw'okuwonyezebwa. I don't know your need. Simanyi kyetaago kyo. Maybe your need. Maybe your need. Ekizibu kyo kiyinza okuba You want to get money. oyagala kufuna ssente, You want to become rich. oyagala gaggawala. It can be that is your need. You want. That's what you want. Kiyinza okuba ekyo ky'oyagala. Maybe your need. Ekyetaago kyo kiyinza okuba You want to get married. oyagala fumbirwa. Maybe your need. Ekyetaago kyo kiyinza okuba You're looking for school fees. weetaaga school fees. Maybe your need. Ekyetaago kyo kiyinza okuba You just need a job. oyagala kukola mulimu. Maybe your need. Ekyetaago kyo kiyinza okuba It is house rent. weetaaga ssente za nnyumba. Maybe your need. Ekyetaago kyo kiyinza okuba You're tired of living the way how you're living. okwoyo okubeera nga bw'obeera. So that is the same man. Omusajja oyo naye bw'atyo bwe yali. That man. Omusajja oyo That was his lifestyle. obulamu bwe bwali bwe butyo. His need. Ekyetaago kye He wanted to be healed. yali ayagala kuwonyezebwa. Because he was depending on people. Yali to be yeesigamye helped. ku bantu balala kumuyamba. And this is what we are going through now. Byebyo bye tuyitamu We are kati. depending on other people. Twesigamye ku bantu abalala Thinking nga tulowooza that that's where our help is. nti obuyambi bwaffe buvaawo mu bantu. We thank God for people Twebaza Katonda olw'abantu. because God uses people Katonda akozesa abantu to help us. otuyamba. But they can't deliver you completely. Tebasobola kusumululira ddala. Only their job Omulimu gwabwe gwokka to bring you to a place of a miracle. kuleeta ku kifo ekirimu ebyamagero, To position you where you have to be. okuteeka walina okubeera. The rest is Jesus. Ebirala byonna Yesu. Those people, they could manage only to bring him from home to the pool. Abantu basobolanga mujjaka ku kidiba. This pool, the Bible says, Ekidiba kino Bayibuli egamba that at a certain
certain time, mu kaseera akamu the time wasn't defined. ebiseera tebaabinyonnyola. That means Kitegeeza it was a suddenly. At a mbagirawo certain time. akaseera kajjanga mbagirawo. It wasn't specific that Monday, Tuesday, or Wednesday. Terwali lunaku nga It was just lwawuddwako. a certain time Kaseera buseera kabangawo bubeezi. that the angel could come in the Malayika pool yajjanga mu kidiba and stir up the water. n'akitabulamu. And any person who comes in the pool Buli eyasookanga okujja mu kidiba and dip himself or herself n'agwamu in the pool, mu kidiba they were made whole. nga bawonyezebwa. The Bible says it doesn't matter what kind of sickness. Si ndwadde ki yonna gye wali olina, naye buli emu They were set free from their sickness. baasumululwanga mu ndwadde zaabwe zonna ezo. So people were getting healed, Abantu bawonyezebwanga minus this man. ng'ono tawona. He came at the place of miracle, Yabeeranga mu kifo eky'ebyamagero but he wasn't healed naye nga tawonyezebwa. for 38 years. Emyaka 38 He came 5 years, gyawera 5 same spot. awo mu kifo kye kimu. Others, they are getting healed. Abalala bawonyena 10 years, ye tawona myaka same 10 spot mu kifo kye kimu. where a miracle is taking place, Ng'ekyamagero kiri awo minus him. naye ye nga tafuna kike. 15 years, 15 the man could come ng'omusajja ajja at the place of a mu miracle. kifo eky'ebyamagero. People are receiving. Abantu bafuna, This man ono wasn't getting his. nga tafuna kyamagero. 25 years, Myaka 25 a man coming at the same spot. omusajja nga ajjira ddala mu kifo kye kimu. People are receiving miracles. Abantu nga bafuna ebyamagero They are getting healed. nga bawonyezebwa, Minus him. ye nga tawona. 30 years, Emyaka 3 man still struggling. omusajja Same akyalafuubana, sickness, endwadde y'emu, going to the same place ng'agenda mu kifo kye kimu. where miracles are happening, Ebyamagero nga bibeera awo, but not in his life. naye ye mu bulamu bwe nga tekijjamu. 35 years. 35 ne giwera. The man Omusajja y'omu comes at the same place. ng'ajja mu kifo kye kimu, No miracles teri happening in his life. byamagero bimubaako. Until 38 years. 38 ne gawera. Imagine a man, any person, to Kirowoozeeko. suffer for all that long. Ng'obonaabona emyaka egyo gyonna. How can you suffer for all that long? Oyinza otya okubonaabona bw'otyo? People you went to school with, Abantu be wasomanga nabo they are married, bafumbo, but you're not. gw'okyali awo toli You're serving mufumbo. the same God, Oweereza Katonda y'omu but still you're not married. naye toli mufumbo. There is a problem. Waliwo ekizibu. All of us, we came in the same church. Ffenna tujja mu kanisa y'emu. People are testifying. Abantu bawa obujulizi. This is what God did for me. Katonda kye kino kyankoledde. But you can't testify. Gwe tosobola kuwa bujulizi. But all of us, we are coming in the same Naye ffenna tujja mu place, kifo kye kimu. serving the same God. Katonda y'omu gwe tuweereza. There is a problem. Waliwo ekizibu. People you went to university with, Abantu bagenda nabo mu yunivasite. you did the same course. Mwakola koosi y'emu. Okay, maybe you didn't do the same Si course. koosi y'emu kale. They are employed. Balina emirimu. But you, Gwe still you're not employed. tolina mulimu. There is a problem. Waliwo ekizibu. This is what happened to this man. Kyekyaba ku musajja ono. People are getting healed, but him, no. Abantu bawonyezebwa naye ye tawona. I asked God, I said, how come Nabuuza Katonda ne mugaa kibaawo kiti ekyo. all of us to be in the same church, Ffenna okubeera mu kanisa y'emu. under the same anointing, Amafuta ge gamu ge tuli Holy Spirit wansi. using the same man of God, Omwoyo Mutukuvu akozesa omusajja y'omu oyo. and other people, they are receiving miracles. Abantu abalala bafuna ebyamagero. When me, I didn't got mine. Nze sifunanga For all kyange. these years, Emyaka egyo gyonna I'm paying my tithe. mpa ekimu kyange I'm ekyekumi. paying my offerings. Mpaayo ekiweebwayo. But nothing is happening. Teri kibaawo. Always just check yourself. What is the problem, God? Weekeberenga kizibu ki? Ask God, why? Buuza Katonda lwaki? Ask God, why is this man? Lwaki ono omusajja? But God answered me. Katonda n'anziramu. I continue to read this man properly. Ne nnyongera okusoma ono omusajja bulungi. When I read further, Bwe nasome mu maaso, now Jesus came on the scene.
Yesu n'ajja ku kidiba at the place where that man was positioned. n'abeera awo mu kifo omusajja we yali. The Bible tells me Bayibuli eŋŋamba that Jesus, Yesu he knew yamanya that this man, nti omusajja ono he was in that condition aludde mu mbeera eyo for a long time. ebbanga gwanvu. We need to thank Jesus Christ that he knows every problem that you're going through. Tulina okwebaza Yesu kuba amanyi buli kizibu ky'oyitamu. He knows all your needs. Amanyi buli kimu kye weetaaga. Before you telling him what nga you want, tonnamugamba ky'oyagala. God knows whatever you need before. Amanyi buli kye weetaaga nga tonnamugamba. Jesus knew, that's what the Bible says, Yesu yamanya Bayibuli that he has kyegamba been in that condition for a long time. nti eyo embeera agiruddemu nnyo. Before speaking to that man, Nga tannayogera he naye asked the man, yabuuza omusajja, do you want to get well? oyagala okubeera obulungi? Do you know what the man said to Jesus? Omanyi omusajja kyaddamu Yesu? When someone asks you a question, Omuntu akubuuza ekibuuzo, I'm expecting a yes answer or a no. nsuubira okuddamu ye oba nedda. Because it was a question. Kyali kibuuzo. Isn't it? It was a question. Do Kyali you want to kibuuzo. get well? That Oyagala is a question. okonyezebwa? Him, he didn't say yes. Omusajja teyagamba ye He didn't say no. era teyagamba nedda. The man, what he did, Omusajja kye yakola, the man complained. omusajja ne yeemulugunya. Do you know how that man complained? Omanyi ensonga engeri nga gye yeemulugunyamu? The man said, these are the words he said to Jesus. Omusajja bye bino ebigambo bye yagamba Yesu. He said, Yagamba, every time buli kiseera when I try bwe ngezaako to go in the pool, ogenda mu kidiba, there is another person waliwo omuntu omulala who dipped himself ansookamu. before me. Ansookamu. Before me, there is another person. Waliwo ansookamu. There is another person. Waliwo omuntu omulala. So in life, I understood that Mu bulamu ne mmanya sometimes we don't have to be jealous. ebiseera ebimu tolina kubeera wa There are bujja. other people Waliwo abantu abalala who get a miracle abajja ofuna before ekyamagye you. nga gwe tonnakifuna. Don't be jealous. Tobeera wa Just check buba. yourself. What is going wrong in my life? Ki ekigenda mu maaso mu bulamu bwange? Always there is someone who will go before you. Waliwo ajja okukusookayo buli kaseera. There is a person who will get healed before you. Waliwo ajja okuwonyezebwa gwe nga tonnawona. There is a person who will get married before you. Waliwo ajja osooka ofumbirwa gwe nga There is a tonnaba. person who will drive Waliwo ajja before you. ofuga nga gwe tonnavuga. There is a person who will get a land before you. Waliwo ajja ofuna ettaka nga tonnalifuna. That one, it is normal. Ekyo kya bulijjo. But what I don't agree with, Naye kye sikiriziganya nakyo, the dilation of the time. akabanga. The dilation of the time. Akabanga So there is a akaliwo. difference now Waliwo enjawulo, how to acquire miracle. engeri y'okufunamu ekyamagero. There are people who get their miracle fast, Waliwo abajja osooka ofuna quickly, mangu. and there are other people Waliwo abalala who will be delayed in their destiny. abagenda okuliisibwa mu magenda gaabwe. One of the things, the dangerous hindrance Ekintu ekiziiza ekyakabi for you to receive your miracle okufuna gwe ekyamagero kyo, it is not recognizing a miracle worker, a way maker, a light in darkness. bwe butetegereza Jesus Christ. oyo akola ekyamagero. Because a man, after that, he said, Olwamala omusajja oyo n'agamba nti there is no man. tewali muntu, There is no man to Tewali put me muntu. in. There is no man to put me in. tewali muntu anteekamu mu kidiba. All those other people, Abantu abo bonna abalala they took themselves and dipped themselves in the bowl. beetwalamu ne beeteekamu. They didn't wait for men Tebaalinda bantu to dip them in the water. obbannyikamu mu mazzi. Every time when you put your trust in a man, Buli kaseera bwe weesiga omuntu you become a curse. ogenda bufuuka kikolimo. That's what the Bible tells me, Jeremiah Kyekyo Bayibuli kyegamba mu Yeremiya. chapter 17, verse 5. Yeremiya 17:5. That if you put your trust in a Ti man, bw'oteeka obwesigwe bwo mu muntu, oh my God, if you put your trust in a man, bw'oteeka obwesige bwo mu if muntu, you put your trust in a man, bw'oteeka obwesige bwo mu muntu, you are cursed. okolimiddwa.
imagine to walk with a curse on your head. Why? fumitirizamu otambula n'ekikolimo ku mutwe gwo Because your trust is in a man. kubanga weesize omuntu. Always don't look for a man to solve your problem. Tonoonya muntu kuggyawo kizibu kyo. Look for Jesus to solve your problem. Noonya Yesu okuggyawo ekizibu kyo. That is the key to your miracle. Kyekyo ekisumuluzo ku kyamagero kyo. That's what delayed the man to get Kyekyo healed. ekyalwisa omusajja okuwonyezebwa. Because he said he was waiting for a man. Yagamba nti yali alinda muntu. So that means that all his trust, Kitegeerekeka nti obwesigwe bwe bwonna it was in a man. bwali mu muntu. Never believe that it's a man is the one who's supposed to solve your problem. Tokkirizanga nti nno omuntu yalina okuggyawo ekizibu kyo. You need to put your trust in God. Teeka obwesige bwe mu Katonda. Put your trust in Jesus. Teeka obwesige bwe mu Yesu. You will see your life changing. Ojja laba obulamu bwo nga bukyuka. You will see your life changing. Ojja kulaba obulamu bwo nga bukyuka. People can change at any time. Abantu bakyuka. We can change. Tukyuka. We change at any time. Tukyuka mu biseera byonna. Depending on circumstances. Okusinziira ku mbeera naffe ze tuyitamu. Depending on the season you're in. Olw'akaseera k'olimu. Your husband can change on Baawe you. ayinza okukukyukira. Your children can change on you. Abaana bo basobola okukukyukira. But God can't change on you. Katonda tasobola kukukyukira. That's why the Bible says Ensonga lwaki Bayibuli egamba Jesus is the same Yesu y'omu today, leero yesterday, n'ejjo and forever. n'olubeerera. You can see he doesn't change. Osobola okulaba nti takyuka. There is stability in him. Mu ye mulimu okunywera. And remember, even in Malachi, Mu Malaki agamba. how Malachi said, Malaki agamba. God said that he changes not. Agamba nti takyuka. He changes not. Takyuka. He changes not. Takyukakyuka. He can't change about you. Tasobola kwekyusa eri ggwe. He knows what he spoke Amanyi kye yayogera about you. eri ggwe. The Bible. Bayibuli This is your life. bwe bulamu bwo. This is your medicine. Ly'eddagala lyo. This is your key. Ky'ekisumuluzo kyo. This is what you need. Kyekyo kye weetaaga. The word of God inside. Ekigambo kya Katonda munda mu yo. It is the answer to your problem. Ye ansa eri ebizibu bye byonna. This word, it doesn't change. Ekigambo ekyo tekikyuka. It stays the same. Kye kimu lubeerera. It stays the same. Kisigala kye kimu. This is Jesus, the whole Bible. Oyo ye Yesu Bayibuli yonna. For you. Eri ggwe. So this is example. Ekyo kye example. Ekyokulabirako. For you to apply it in your life. Bw'okikozesa ku bulamu bwo. And to work it for you. Ne kikolera. Amen. Amiina. Amen. Amiina. Amen. Amiina. Amen. Amiina. Amen. Amiina. Always believe God. Buli kaseera kkiriza Mukama. You don't have a job? Tolina mulimu? Believe God. Kkiriza Mukama. You want to get married? Oyagala fumbirwa? Believe God. Kkiriza Mukama. Believe, put trust in him. Obwesige bwe buteeke mu ye. So it's only you, God, Gwe wekka Katonda who's going to help me. gwagenda okunnyamba. Yesterday we were talking to me and Minister Kabanda. We were talking about Jo twabadde nga tugabanako ne Pastor Victor. we were talking Twogera about Katonda. knowledge, having knowledge in God. Nga twogera ku kumanya Katonda. Minister Kabanda told me Ne mugamba that one day olunaku lumu God spoke to him. Katonda yayogera naye. That God said Katonda yaŋŋamba that he's amazing kyewuunyisa. how you look for help Onoonya obuyambi from afar okuva ewala ennyo and you leave me. n'ondeka. Me who's with you, who's near with you. I'm with you. Nze ali naawe buli kiseera. So God was telling Minister Kabanda, Katonda yali aŋŋamba me, I'm with you. nze ndi naawe. If you have a problem, Bw'oba olina ekizibu instead of calling for your auntie okubira sengaawo ali ewala to help you, okuyamba,
He said, me, I'm near, you consult me. ŋŋamba nze You don't nkuli have to look for someone who's far. tolina kunoonya When you ali wala. have God who's with you. nga nze ndi naawe That's what wano. Jesus said to his disciples. yesu yagamba I'm abayigirizwa with be, you always. ndi nammwe lubeerera. Do you know that every time when you walk like this, omumanyi buli kaseera buli bw'otambula you walk with him? otambula naye. When you go to bed, bw'ogenda mu buliri you are with him. oli naye. When you go to the bathroom, bw'ogenda you are okunaaba with him. oli naye. When you go to the shop, bw'ogenda mu you are with dduuka him. oli naye. You seated here, Otudde you are wano, with him. ali naawe. You are inside him, oli mu ye munda and he's in you. ate naye ali mu ggwe. So it is vice versa. You are in God, and he's in you. ali mu ggwe naawe oli mu ye. You're not alone. toli wekka. That's why you're not perished. y'ensonga lwaki tomalibwawo. That's why witchcraft cannot paralyze you. eddogo terikukankanya. That's why you're still living, y'ensonga lwaki okyali mulamu. regardless of what you're going through. newankubadde olina by'oyitamu bingi. Because it's him Ali- who's protecting you. yakuuma. It's him who's working with you. yakukuuma ate yatambula You naawe. can't go wrong when you tosobola have him. kusobya. Never complain. Never teweemulugunyanga. complain. Don't teweemulugunyanga. do like children of Israel. tokola ng'abaana ba Isirayiri. Because even this man who was complaining. n'omusajja ono yali yeemulugunya. Those are one of the two things bye that ebintu ebibiri kills ekitta a miracle. ebitta ebyamagero. Put trust in a man, okwesiga omuntu you're killing your miracle. otta ekyamagero. Another thing, ekyokubiri complaining. okwemulugunya. Complaining is a sin. okwemulugunya kibi. God destroyed katonda yazikiriza the Israelites abaana ba Isirayiri in Numbers, I think 11. mu kubala 11. Because every time they were complaining, buli kiseera baali every time they were beemulugunya complaining, nga beemulugunya. the Bible tells me Bible that the yagamba. fire came omuliro gwajja from above okuva waggulu and consumed them. ne gubookya. Why? lwaki? Because of complaining. baali beemulugunya. That thing makes God to ekyo get angry. kifuula katonda okunyiiga. God doesn't want people who complain. katonda tayagala beemulugunya. He's your father. ye kitaawo. You have to address olina your problem straight to him. okumutwalira ebizibu byo. If you understand these two principles, bw'otegeera ennolo zino ebbiri you will live a life of victorious in your life. ogenda beera mu bulamu obuwanguzi. You don't complain. teweemulugunya. You speak. oyogera. When you see something you don't want, speak to the problem. oba ekintu tokyagala kyogerere kigambe. Speak to that mountain standing before you. yogera olusozi lwo luveewo. When you speak, bw'oyogera leave the rest to God. ebirala birekere katonda. God will do it for you. katonda ajja bikolera. It is not your job to know how it's going to happen. si mulimu gwe okumanya kinaabaawo kitya. You see poverty around you, obwavu obukwetoolodde speak to poverty. bugambe. Say poverty. gamba bwavu. This is the last time ke kana kaseera ka akasembyeyo to be near me. okunsemberera. From today, okuva kati I will not smell you. sijja kuwunyiriza. Poverty, you don't have me. tonnina May I have you? nze nkulina. If you have something, bw'oba okirina it means you can drop it. you can drop it. So you can drop osobola poverty. okukisuula. You can drop sickness. osobola osuula endwadde. You can drop any problem. osobola osuula buli kizibu kyonna. Because the greater one ow'amaanyi lives in you. ali mu ggwe. The greater one ow'amaanyi lives in you. ali mu ggwe. You're not alone. toli wekka. You're not alone. toli wekka. When I understood these bwe principles, nakitegeera ekyo ennono ezo I just knew that I'm very powerful. ne nkizuula nti ndi w'amaanyi nnyo. Imagine you have Jesus in you, fumitiriza olina you yesu. have God in you, olina katonda. and you have the Holy Spirit in olina ne you. Holy Spirit. Romans 8:11, Balumi 8:11 it says egamba that God, katonda He raised up Jesus from the dead eyazuukiza yesu omujja mu bafu by His Spirit. olw'omwoyo we. That if the same Spirit of God omwoyo oyo omu owa katonda that raised up Jesus from the dead, eyazuukiza yesu omujja mu bafu, that if that Spirit lives in you, omwoyo we bw'aba nga ali mu ggwe, not outside you, si bweruwo but inside you, naye mu ggwe munda. the Bible says bayibuli egamba that that same Spirit of omwoyo God oyo y'omu owa katonda will vitalize ajja teeka your mortal body. obulamu mu mubiri gwo. Vitalize. ajja guwa obulamu. It means to give life. ajja buwa obulamu.
He said that Holy Spirit, if he lives in your body, omwoyo mutukuvu abanga ali mu mubiri gwo will give life agenda wa obulamu to every organ inside you, buli kitonde ekikulimu mu mubiri, every muscle inside you, buli kimu ekikulimu munda, every ligament inside you. buli kimu ekikulimu binywa. It will give life. Ajja kuwa obulamu, It will give life. ajja kuwa obulamu, It will vitalize. ajja kuteekamu obulamu. That's what you carry inside. Kyekyo kye weetisse Your munda. healer is in you. Omuwonyezebwa ali munda mu ggwe. So don't make him dormant. Lekera okumuleka nga talina kyakola munda mu ggwe. Use him Mukozese for your purpose. akuyambe. That's why he lives in you. Y'ensonga lwaki akulimu. Change your surrounding Yesu with the Holy Ghost kyusa in you. ebikwetoolodde n'omwoyo mutukuvu akulimu. Change your surrounding Kyusa embeera ze with Christ in ezikutoolodde you. ne Yesu akulimu. Christ in me, Kristo mu nze the hope of your glory. ly'essuubi ery'ekitiibwa. So your hope, Essuubi lyo, your hope, essuubi lyo, when you have Christ, bw'oba olina Kristo you will live a glorious life. ogenda kubeera mu bulamu obw'ekitiibwa. Never allow to be limited. Teweeganyanga kubeerako kkomo. You are unlimited. Toliko kkomo. You have 3 persons in you. Oyina abantu basatu. Trinity is in you. Obusatu buli mu ggwe. You remember when Jesus, when he was about to go, Ojjukira nga Yesu anaatera okgenda, he told his disciple yagamba abayigirizwa be, that I'm going to tell my Father ŋŋenda kugamba kitange to come ajje and we make a home tukole amaka with you. naawe. Every time I think about that scripture, Buli lwe ndowooza ku kyawandiikibwa ekyo it blows my mind kikyankalanya obwongo bwange. that God, Katonda, Jesus, Yesu Holy Spirit, n'omwoyo mutukuvu they will come bagenda kujja in agreement with you bakkiriziganye nange, and you be in the same home. babeere mu nnyumba y'emu nange. Can you imagine that? Osobola okukirowoozaako ekyo? When I understood that, Bwe nategeera ekyo I said, now life is easy. ne ŋŋamba kati obulamu ogonze. Haleluya! Life is easy Obulamu kati bugonze. because you walk with Trinity. Otambula ne Katonda mu busatu. When you walk to your workplace, Bw'ogenda gy'okolera you walk with 3 persons. obeera n'abantu basatu mu omu. You seated here, Otudde wano you have 3 persons with you. olina basatu mu omu. That's why you're very hard to be killed. Y'ensonga lwaki tottika. I wish doctor can't kill you. Omusamize tasobola kutta. Right now, you're still living Kati okyali mulamu because of what is packaged in you. olw'ensonga lwaki ebyo ebikujjuddemu. Gamba amiina. Poverty can't kill you Obwavu tebusobola kutta because olw'okuba of Trinity olw'o Katonda mu busatu in you. mu ggwe. You are in a home with them. Oli mu nnyumba They naye, are not separated from you. tebakugiddwako. Walk with that mentality everywhere you be. Tambula neeyo In every endowooza situation you find yourself buli in, mbeera yonna gy'osangibwamu. the devil will attack you. Sitaani yajja kulumba. That is part of life. Ekyo kiri kitundu ku bulamu. You will go through Ojja kubiyitamu problems. bizibu. But what I know, Naye kye mmanyi it is not for a long time. si kya kaseera kawanvu. There is a time for everything. Waliwo akaseera ka buli kimu, They are for short time. bya kaseera kampi. There is a season Waliwo ebiro of rejoicing. eby'okusanyuka. There is a season Waliwo ebiro where poverty can't have you again. obwavu nga There tebukyakusobola is a nate. season Waliwo ebiseera where sickness can't have you again. obulwadde nga There is a tebukyakusobola. season Waliwo ebiro of getting married. eby'okufumbirwa n'okuwasa. That's what Paul told Timothy. Kyekyo Pawulo kye yagamba Timoseewo, He said, if you live this life of godly, bw'obeera mu bulamu buno obw'obwa Katonda, you will suffer persecution. ojja kuyigganyizibwa. When you walk with God, Bw'otambula ne Katonda,
under attack. ogenda kulumbibwa. It doesn't matter how anointed you are. Si nsonga mafuta ki agakuliko. But the good thing is Naye ekirungi kiri nti that what you're going through, ky'oyitamu it cannot consume you. tekikusobola kumalawo. Still you stay standing. Ojja sigala ng'oyimiridde. So that's what the devil doesn't want you to understand. Ekyo sitaani ky'ataagala otegeere. For him, what he wants, Ye ky'ayagala when you find yourself in a problem, bwe wesanga mu mbeera he's telling you that God doesn't hear you. Katonda takuwulira. God is not on your side. Katonda tali ku ludda lwo. If God is there, why Katonda can't you baba help gy'ali, you? lwaki takuyamba? That's what the devil wants you to know. Kyekyo sitaani kyagala omanye. But every time when you find yourself in any Naye buli situation, kaseera bwe wesanga mu mbeera that's when you have to encourage yourself. olina okwezzaamu amaanyi. That's what David did. Kyekyo Dawudi kye yakola. Encourage yourself in the Lord in every Wezzeemu circumstance. amaanyi mu Katonda mu mbeera yonna Say, gy'oyitamu. I'm not alone. Siri nzekka. Even in this situation I'm going Ne mu mbeera through, eno mwe mpita kati. God, you are with me. Katonda oli nange. The devil, you a liar. Sitaani olimba. In this poverty, Mu bwavu buno God, you are with me. Katonda ali nange. Right now I'm rich. Ndi mugagga. When you speak like that, Bw'oyogera bw'otyo the devil will free from you. sitaani ajja kudduka. The Bible said resist. Bayibuli egamba muziize, It will free from you. ajja kuddukako. When you speak like that, Bw'oyogera bw'otyo you're resisting him omuziiza with all his weapons. n'ebyokulwanyisa bye byonna, Then he will disappear. ajja kgenda olwo. But when you found yourself Naye bwe weesanga in a situation ng'oli mu mbeera and you sit down and cry, n'otuula n'okaaba, more attack on your life from the devil. agenda kuyungula amagye amalala. Because he knows that you don't know your identity in Christ. Amanyi buno tomanyi ky'oli mu Kristo. From today, know yourself. in Christ. Weemanye ky'oli mu Know that I'm Kristo. not alone. Manya nti toli wekka. Amen. Amiina. Amen. Amiina. Amen. Amiina. Amen. Amiina. You will never have any delay in life Toliddayo kubeera na kulwisibwa mu bulamu when you have this mindset in you. bw'onoobeera n'endowooza eno gye bava okubuulira. Delay affects people Okulwisibwa kunyigiriza abantu who don't trust in God. abateesiga mu Katonda. Delay will affect people Okulwisibwa kujja kukyankalanya abantu who put their trust in men. abatadde obwesigwe bwabwe mu bantu. Delay will affect people Okulwisibwa kujja kukosa abantu who complain. abeemulugunya. In the kingdom of God, we don't complain. Mu bwakabaka bwa Katonda tetwemulugunya. That's why the Bible says Y'ensonga lwaki Bayibuli egamba that in all things give thanks mu to the Lord. bintu byonna weebaze Katonda. The Bible did not say that when you have money. Bayibuli tegamba ng'olina ssente. The Bible said that when you have a miracle, you thank me. Tegamba muno bw'oba olina ekyamagero neebaza. It says that in all things, Mu byonna by'oyitamu in ebirungi n'ebibi. everything, Buli kimu meaning good and the bad, ebirungi n'ebibi thank mwebaze. God. Haleluya. Thank God. Mwebaze. Thank God. Mwebaze. Thank God. Mwebaze. Thank God. Mwebaze. You'll be a success. Ojja kubeera mu busukkulumu. You'll be a success. Ojja kubeera mu busukkulumu. No one can stop your miracle. Teri muntu yenna asobola kuziza kyamagero kyo. The Jews, they wanted to stop a miracle of this man Abayudaaya baayagala okuziza ekyamagero ky'ono omusajja because they were acting according to the works of the law. kubanga baali nga bayise mu mateeka. Because they said Baagamba nti that this man omusajja ono on a Sabbath ku Sabbiiti is not entitled yali takkirizibwa to be healed. kuwona. God is above all those laws. Katonda musukkulumu nnyo okusukka ago amateeka It gonna. doesn't matter what spiritual law into existence Oba teeka ki eriri mu mwoyo eririwo in Christ. mu Kristo, We are not under the law. tetuli wansi w'amateeka. You are under the grace. Oli wansi wa kisa. You are under the grace. Oli wansi wa kisa kya Katonda. So when law appears to you, Etteeka bwe lijja gy'oli, shout grace. leekaana kisa. Shout grace. Kisa. So it doesn't matter Si nsonga lwaki who doesn't want you to get a miracle today. atayagala ofune kyamagero. It doesn't matter Si nsonga
who is seeing your qualification alaba okuyitamu okwo and say n'agamba that you can't qualify for that job. nti tosaanidde mulimu It ogwo. doesn't matter Si nsonga who is looking ani atunula at your outside appearance enfaanana yo and they judge you. ne bakusalira. It doesn't matter. Si nsonga Tonight, kati we are saying tugamba any person omuntu yenna who spoke eyayogera negative obubi against my destiny, eri amagenda go, against my calling, eri against okuyitibwako, my miracle, eri ekyamagero kyo today, leero today, Leero. today, leero because Christ is with me, kubanga Kristo ali nange, God is with me, Katonda ali nange, I'm living in the same home with ndi mu them. nnyumba emu nabo. I separate myself Neeyawula from those words which were spoken eri ebigambo ebyo ebyanjogerwako against mu me, bubi, against me. mu bubi. Command even delay. Lagira n'okulwisibwawo. Delay is a spirit. Okulwisibwawo mwoyo, That is a spirit mwoyo that will keep you in one place. ogukukuumira mu kifo ekimu. You can't identify your miracle. Tosobola kwetegereza na kyamagero kyo. You can't identify that man who's supposed to Tosobola marry you. kitegeera musajja agenda You kuwa. can't identify that job. Tosobola kwetegereza mulimu ogwo. You can't identify Tosobola kulaba that it's God who's speaking to me. Katonda yayogera nange. You can't identify your season. Tosobola nakwawula biro byo. It is that spirit that will keep you blind, Gwe omwoyo gujja okukuuma nga to tolaba. delay you Okukulwisa from stepping olw'okulinnya in a season of your miracle. mu biseera by'ebiro byo. I thank God that God brought me here Neebaza Katonda yandeese wano. so that we can break the spirit of delay. Tusobole okumenya omwoyo gw'okulwisibwa. There's no more delay. Tewakyali kulwisibwa. No more delay in your marriage. Tewakyali kulwisibwa mu No bufumu more bwo. delay to have children. Tewali kulwisibwa kufuna No more baana. delay to build your own house. Tewakyaliwo kulwisibwa kuzimba nnyumba yo. No more delay to get married. Tewakyaliwo kulwisibwa kufumbirwa. No more delay to be connected to people of big value. Tewakyali kulwisibwa kusinkana bantu ba muwendo. No more delay for you to fly abroad. Tewakyali kulwisibwa kulinnya nnyonyi genda bweru. No more delay for you to be healed. Tewakyali kulwisibwa gwe kuwonyezebwa. No more delay. Tewakyali kulwisibwa. No more delay. Tewakyali No kulwisibwa. more delay. Tewakyali No kulwisibwa. more delay. Tewakyali No kulwisibwa. more delay. Tewakyali kulwisibwa. No more delay. Tewakyali kulwisibwa. Please stand up on your feet. Yimirira ku bigere byo. Say no more delay. Tewakyali kulwisibwa. Speak to every area that you see yourself that you've been delayed in. Yogera mu mbeera yonna yonna mw'oludde. Gyogerere. If you've been long to get married, Bw'oba oluddewo okufumbirwa oba okuwasa. address that delay right now. Yogerere eryo okulwisibwa okwo. If it is poverty that you've been in poverty for a long time, Bw'oba badde mu bwavu ebbanga eddene. address in that area. Yogerere obwavu banne mwogere temutunula. If it is to possess a house, Bwe kuba kubadde kutwala nnyumba. because my Bible tells me Kubanga Bayibuli yange eŋŋamba. that we will possess houses that we didn't build. Tugenda tutwala amayumba ge tutaazimba. Those houses, they are yours. Ennyumba ezo zizo. The Bible doesn't talk about for you to rent. Bayibuli tegamba nti pangisa. It is talking about the houses that you didn't build. Egamba amayumba g'otaazimba. So that means you have houses. Ekyo kitegeeza nti olina amayumba. God provided houses Yagagabira dda that you didn't build. g'otaazimba. So you have to command the spirit of delay Olina okulagira omwoyo guno ogulwisibwa. to move from your way Oguva mu kkubo lyo. so that you can possess Osobole otwala those houses you didn't build. ennyumba ezo ezitali z'otaazimba. For you to possess Gwe okutwala the cities, ebibuga. possess Kansanga, Otwale Kansanga. possess Kampala, Twala Kampala. possess United Kingdom, Twala United Kingdom. possess America, Twala America. possess Denmark. Twala Denmark. From here you can possess. Okuva wano osobola otwala. From here you can Okuva wano. possess. Ng'oli wano osobola otwala.
You can possess where you want to be. osobola otwala w'oyagala Everything otwala. it is available for you. Buli kimu bwekiri gy'oli. Everything is yours. Buli kimu kikyo. You have a rich daddy. Olina taata omugagga. Your father Kitaawo is very rich. mugagga nnyo. And his will, Ate ekiramo kye okwagala kw'oba it is for you kiri eri ggwe to possess. okutwala. But if you don't know your will in Bw'oba God, tomanyi kusalawo kwa you Katonda can't possess. tosobola kutwala. So from today, Okuva leero possess your will. twala ebintu byo. God wrote everything that you need to have in life. Katonda yawandiika buli ky'olina obeera nakyo mu bulamu. So command this spirit Lagira emyoyo gino that has been making you stagnant. egibadde gikuziza okutambula. You know this spirit is a very dangerous spirit. Omwoyo guno mwoyo mubi nnyo. It will keep you in one place. Bujja kukuumira mu kifo kimu. It will make you stagnant. Ojja kusikwamira mu kifo kimu. People will jump you. Abantu bajja kubuuka. People will marry before you. Abantu bajja kuwasa okusooka. People will get job before you. Bajja kufuna emirimu nga gwe People will get tonnafuna. rich before you. Bantu bajja gaggawala nga tonnagaggawala. Because of this spirit of delay. Olw'omwoyo guno ogw'okulwisibwa. Say no to that spirit. Gamba nedda eri omwoyo ogwo. Rebuke that spirit. Guboggolere mu linnya erya Yesu. It is not a spirit from God. Si mwoyo guva eri Katonda. It is a spirit from the kingdom of darkness. Omwoyo guva mu bwakabaka bwa kizikiza. Speak, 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 speak. Yogera. Speak. Yogera eri Rebuke omwoyo that ogwo. spirit. Guziize. Rebuke that spirit. Guziize. Rebuke that spirit. Guziize. Rebuke that spirit. Guziize omwoyo ogwo. That spirit of delay. Gwogerera omwoyo It has to gw'okulwisa. leave you. Gulina okkuta. The spirit of delay Omwoyo has gw'okulwisa. to leave your children. Gulina okkuta era Spirit abaana of bo. delay. Omwoyo gw'okulwisa. It has to set you free. Gulina okkuta. Spirit of delay. Gugambe. It has to free. Gugambe gudduke. Resist it. Guziize. Separate. Weeyawule. Separate Weeyawule yourself ku mwoyo ogwo. from that unclean spirit. Oli omwoyo ogwo omukyafu. It is a spirit. Mwoyo. It is a spirit. Mwoyo. It is a spirit. Mwoyo. Don't allow that spirit Togukkiriza omwoyo ogwo to put you down. okuteeka wansi. Don't allow it. Toguganya. Don't allow. Togukkiriza. You have Christ in you. Oyina Kristo mu ggwe. You have God in you. Oyina Katonda mu You ggwe. have Holy Spirit in Oyina you. omwoyo mutukuvu mu ggwe. You can't fail. Tosobola kulemererwa. No. Nedda. You can't fail. Tosobola kulemererwa. You are victorious. Oli w'amaanyi. You are victorious. Oli muwanguzi. Rebuke and declare. Guziize olangirire. Rebuke and declare. Guziize olangirire. Rebuke and declare. Ziiza omwoyo gwo olangirire. Rebuke and declare. Guziize olangirire. Rebuke. Guziize. Rebuke. Guziize. Rebuke. Gunenye. Stop it. Guyimirize. Tonight. Guziize leero ekiro. Tonight. Kati ekiro. God is setting you free. Katonda akusumulula. Say, God, Katonda, this is my night. guno bwe bulamu bwange. This is my season. Bwe bino ebiro byange. No more spirit of delay. Teri myoyo gindwisa. Rebuke it. Giziize. Rebuke. Gizikirize. Rebuke. Giziize. Pray. Saba. Pray. Pray. Saba. Pray like never before. Pray. Saba. Please don't sit down. Pray. Totuula saba. This is a warfare. Saba. It is a warfare. Ziiza omwoyo ogukulwisa mu bifo. Someone wants you to be stagnant. Ogukuziiza mu byensimbi byo. Someone wants to be in one place. Ogukulwisiza okufumbirwa n'okuwasa. Don't allow it. Ziiza. Pray. Togiganya saba. Pray. Pray. Saba. Pray. Saba. Pray. Saba. Pray. Saba. Pray. Saba. Pray. Ziiza emyoyo Pray. gyo. Gizikirize. Pray. Mu linnya erya Yesu. Pray. Gigobe. Pray. Girangirireko omuliro. Gigambe nti nkuvaamu. Those who are seated down, please stand up. Abatudde Stand up. Stand muyimirire. up. Stand up. Abatudde muyimirire. Pray. Pray. Saba. Pray. Ziiza emyoyo Pray. egyo. Gigane Enough mu is bufugo enough. bwo. Ekimala kimala. Enough is enough. Giziize. Give mu sente zo. Give Enough mu is maka go. Give mu mubiri gwo. Give mu Enough is enough. kutegeera kwo. Giziize gikuveeko. Enough is enough. Ekimala kimala. God doesn't want to see delay. Katonda tayagala kulwisibwa. God doesn't want to see delay. Katonda tayagala kulaba kulwisibwa. God doesn't want you Katonda tayagala kulwisibwa. to be there. Bantu be kubeera awo. Other people are receiving miracle. Abalala bafuna ebyamagero. Minus you. Gwe tofuna. When you have God in Katonda you, tabyagala ng'olina Katonda mu ggwe.
God forbid. Katonda akinenye. That is not your portion. Si mugabo gwo. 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 Pray. Saba. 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 Project for me Revelation chapter 10, please. Tekerawo kubikkulirwa. Revelation chapter 10, please. Kubikkulirwa essula 10. Verse 6. Olunyiriri olw'omukaaga. Revelation chapter 10, verse 6. Okubikkulirwa 10 ennyiriri mukaaga. Let me show you. God doesn't want to see you when you're delayed. Kambalage nti Katonda tayagala kulaba ng'oliisiddwa mu kifo. Can you see? Olunyiriri mululaba? Can you see? Mululaba olunyiriri. God doesn't want to see anyone who have come in this meeting Katonda tayagala kulaba muntu delayed in any area of your life. ng'aludde mu kifo. Let us read. All of you read. Please read. I saw by him Ndayira n'oyo who lives forever abeerera emirembe gyonna and ever, era emirembe gyonna, who created heaven eyatonda eggulu and things n'ebintu that are in it, ebiri mu ggulu the earth n'ensi and all things n'ebintu ebiri mu that nsi are in it, n'ebiri mu nsi and the sea n'annyanja and all things in it. n'ebintu ebiri girimu. All of us read the next one. That Nti there tewaliba should be delay no longer. tewalibaawo kulwisibwa. Then who's delaying you? Ani akulwisa? You see, Jesus is talking to John. Yesu yayogerera mu Yokaana He's telling him, amugamba nti no more delay. tewakyali kulwisibwa kwonna mu Then bulamu bwo. why do you have to allow delay to catch you? Lwaki gwe obukkiriza He okulwisibwa says kubeera? no more. Bayibuli egamba tewakyali Be delayed no longer. tewakyali kulwisibwa kwonna. Be delayed no longer. Tolirwisibwa. Then why do you want to allow? Lwaki gwe okkiriza? That means everything about you. Buli It is kimu now. eri ku ggwe kati kiri kati. Everything about it is now. Buli ekikuliko kati Your miracle is now. ekyamagero kyo kati Because no more. tewakyali. You living in now. Obeeramu You kati. serving a God of now. Oweereza Katonda wa kaakati. Command what you want to have now. Lagira ky'oyagala okubeera nakyo kati. Call it to manifest now. Kiyite okubeerawo kati Now. mu buliwo Now. kati. Speak to that house. Yogera Now. ennyumba eyo kati. Speak to the healing. Now. Yogera ku nsozi kati. Speak to that job. Now. Yogerera omulimu ogwo kati. Speak to those visas. Now. Yogera ku bintu ebyo kati. Semi visas. Visa zange I'm getting them now. kufuna kati. My man. Omusajja wange My gw'atalina husband to musajja. be. Baawa alina okubeera You are now. ojja kati. My wife to be. Mu abatalina bakyala kati. You're now. Bajja kati. My children to be. Abaana bo Now. bajje kati. My healing. Okunyezebwa kwange Now. jangu kati. Your wealth and riches. Obugagga bwo Now. kati. Job interviews. Emirimu gy'okuwa interview Now. kati. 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 Not tomorrow. Sincha. Now. Kati. Not Monday. Now. Kati. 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 Say any person Omuntu yenna who doesn't want me to receive my miracle. atayagala nfune byamagero byange. Today, Leero that person, omuntu oyo God, you're putting that person to shame. Katonda omuswaza omuntu oyo.
Hallelujah. It is biblical. Kiri mu Bayibuli. Psalms 23 verse 5. Zabbuli 23 olwokutaano. He prepareth a table Ateeka emmeeza before me mu maaso gange in the presence mu kubeerawo of my enemies. kw'abalabe bange. So it means Kitegeeza God is going to ashame your enemy. Katonda agenda aswaza abalabe bo. God is going to reward you a miracle. Katonda agenda kuwa ekyamagero When that person, ng'omuntu your oyo enemy, mulabe wo is seeing, ng'alaba that's what it means. In the presence. mu kubeerawo. It means when they are looking. Ogenda kukola sene In nga the balaba. presence. Mu kubeerawo kwabwe. You getting married. Ofumbirwa owasa. In the presence Mu kubeerawo kwabwe. of your hypocrites. Abakolokota. In the presence of Bannanfuusi. that person who said, Oli omuntu oyo you ayogera will never get married. nti tojja fumbirwa oba That's kuwasa. what the Bible says. Bayibuli ekyo kyegamba. Receive your miracle Funa ekyamagero kyo in the presence mu of kubeerawo your enemy. kw'abalabe bo. Declare. Langirira. Declare. Langirira. Declare. Langirira. Declare. Declare a miracle. A Langirira miracle. ekyamagero kyo. A miracle. Langirira A miracle. ekyamagero. A Ekyamagero. miracle to happen in your life. Okubeera mu bulamu bwo. In the presence Mu kubeerawo of your enemy. kw'abalabe bo. We thank God for our enemies. Twebaza Katonda olw'abalabe baffe. There are enemies that we don't want them to die. Waliwo abalabe baffe be teteetaaga bafe. Let them live Babeere balamu. and see when you're driving that Benz. Balabe ng'ovuga Benz. Let them live Baleke babe balamu. and you see you having Nga balaba olina 5-bedroom house. ennyumba ey'ebisenge 5. Let them live Leka babeere balamu. and they see you going abroad. Balabe ng'ogenda e Bulaaya. Let them see you Leka balabe when you're getting healed. ng'owanyezebwa. Let your enemy live Leka babeere balamu. and see you Bakulabe possessing Kampala City. ng'otwala ekibuga Kampala. Let your enemy live Leka babe balamu. and they see you Bakulabe God elevating. nga Katonda akusitula. That is your portion. Gwe gwe mugabo gwo. Father, I pray Taata nsaba for every person buli muntu yenna under the sound of my buli voice ampuliriza in this meeting. mu kifo kino Father, you know your people. obamanya abantu bo Touch your people. bakwateko The spirit of delay in their life. omwoyo gw'okulwisibwa, The spirit of complaining. omwoyo gw'okwemulugunya, The spirit of unbelief. omwoyo gw'obutakkiriza, The spirit of doubt. omwoyo gw'okubuusabuusa. Father, I rebuke it Mbinenya in the name of Jesus. mu linnya erya Yesu Out of their lives. okuva mu bulamu bwabwe, Out of their family. okuva mu famire Out of zaabwe, their marriages. okuva mu bufumbo Out bwabwe, of their workplace. okuva mu bifo byabwe gye From bakolera. today, Okuva leero these people, abantu bano no Mukama one will be delayed teri ajja kulwisibwa to receive okufuna their packages. okufuna ebitereke From byabwe heaven. okuva mu ggulu. Father, do your word. Kola ekigambo kyo Mukama. Honor your people. Abantu babawe ekitiibwa. It is not about me, Lord. Si nze Mukama It is about Holy Ghost. naye Mwoyo Mutukuvu. The Bible tells me Bayibuli eŋŋamba it is not by my power. si lwa maanyi It is gange, not by my strength. si lwa But it's busobozi by bwange, the Spirit of the naye living God. olw'Omwoyo wa Katonda. Holy Spirit, Mwoyo Mutukuvu it is all about you. kiri eri ggwe It's Mukama. only you can help these Gwe people. wekka asobola obbayamba. I'm just a vessel Ndi kibya to be used at this time okukozesebwa ku kifo to kino elevate these people okusitula abantu bano from delay okuva mu kulwisibwa to a suddenly miracle. ku kyamagero ekyembagirawo, A miracle of now. ekyamagero ekya kaakati. Father, I prophesy. Mukama ndagula, I decree nangirira in the name of mu Jesus linnya erya Christ, Yesu Kristo who died and resurrected. eyafa n'azuukira. Give mind-blowing miracles Bawe ebyamagero ebyewuunyisa endowooza zaabwe. that eyes have not seen, Amaaso be gatalabangako, ears have not heard, amatu be gatawulirangako, neither has entered into the hearts of emitima men. gyabwe nga teginnabitegeera nako. Father, that's what I pray for these people. Kye mbasabidde Mukama, Father, I thank you nkwebaza that you're doing it for them. nti okibakolera. I thank you, Lord, Nkwebaza Mukama, that you brought them in this place obalese mu kifo kino for such a time like this, olw'akaseera kano kennyini, so that something great nti ekintu eky'amaanyi to manifest in their lives. kirabisibwe mu bulamu bwabwe. Father, we give you glory. Mukama, tukuwa ekitiibwa, We give you honor. tukuwa ekitiibwa. We thank you, Lord Jesus, Tukwebaza Yesu Kristo for what you've done in our lives. ky'okoze mu bulamu bwaffe. Right now, you're doing something. Kaakati Mukama olina ky'okola. They will not go back.